Adilak Ghetto Kids, you didn't win the BGT crown, but you won the Arts of the World. Uganda is proud of you. Ewebwa de bigambo bya Robert Chagulanyi Sentamu era byageze maso nokubera nga ayogera kubaana abo aba triplets the Ghetto Kids abageze maso nokubera nga munnange bawanduka mu mpaka ezo eza Britain Got Talent era mu kuwanduka ne basobadde okubera nga bagenda maso nokubera nga bakola performance yenjawulo era ennungi ne bakubadde bawanduddwamu kati bwo baka bobwe ne basobodde okubeera nga ateekayo kati side zaawo ebuwaya mu district eye Buikwe eno abalamazi abadde bavaawo ennamugongo nga baddayo ewaabwe Tororo basobodde okubeera nga bafuna akabenje babadde mu taxi era mu kugwa nasobodde okubeera nga yevuunika ekyomukisa omulungi tewali n'omu yafiiriddemu newankubadde nti bangi bagendedde ku bisago ebyamaanyi kibi nnyo kibi ddala okulamala kuneeno kwaliyo nga ssatu guno gwennyini gwe tulimu bambi kibi nnyo ekyatusewo nze sekawamurishidi